jemba demba dembizibu nalabye ko sira singa ndaba accident accident ya twa tugenza kubba omufu twa tugenza kubba omufu okubba si kitegedde twagenda kubba omufu okuba okubba okubba kumubba muntana Gambonoa Teria Gamba Tobe Ya abantu mwena mwena abebusika njagala kubategeza nze misa kisemakula wano ngenda kuzo mwezi mwenda tuli fenao mu club 791 tugenda kubera fenao nga tukubendo ngo paka bude kumacha sagala muri musigaleyo omutwalo gumugumu omutwalo gumugumu nga tudigida mukulika omugalo kale olikumu kutu kwa Uganda byogere naje sinzira kubatengo tuleba nyeba ligidala nkubize subscribing o sharing o commenting asa kono kuminso kutu kwa Uganda byogere tuga matina mu buli mbere kwa analysis gatira kunsa ku Bulirasonga sa kono kuemboze side za bulijjo nze kakalaamu the answer atali ku camera tuli side ze gaya zeno ku ku the new life bar the new life bar yes bara yo mukuru Kalipiro je tumusanze okusolo kwa tatua yawa ya libuze badde bingi nokwate nga bangamba nti omusajja nga abuze kiche kigera maso official nyalo bategeza konti nze natia okugenda okulaba ku misambu eje waguru musota wasimutwe eyaddala natia nganze Ni wakubadde nga senkulu yali aganje tugende naye ngendo bibalabalamu n'abantu ab'enjawulo abantu bangambanga ne banga nti nedda tugenda kale ngendo okuba kuba muko n'osazaasa z'obuti obwo bwe bayita buno obuti ngendo okulaba nga butaalinze nnyo nga bagamba togenda ne ngambo banaakugamba nti naye kambagambe wanunga naye w'oli kinze yatyase mukama wange sikaati naye sijja kudiira bwerere Biba organic na chete product bana kamba ko kuzigula mubiri sukari pressure ulcers atawanyizibwa mulwami omvubuko bomule omusajja nga okosa ku masturbation je bujye bintu nga bita busemu uko tuina ka wake up call solo kuba tengo kuba ko number one source queen yawe bana ogena ku office ya Dr. Senjo ba ku access building Raga Road nofuna appointment naso kuba tenga kuja njaba mpola abantu bo club 71 expo busika lero mukuru papa message sema kula agena kuba tenga jao agena bega tako kuingira omutwalo gumugo kagoka nolo ensonge eyo osolo kuita yoko no digida nero ye muenda batwale twade tulanganga lutuse sheka amerika komo yalo mbadua nyongira kupatenga kujukiza kwa tenzwe zwe byenja ulonso kaza kwebuza songa za mikisa songa za kutereza bufumbo mungeri emo benda ala solo kulombere duwa na kweweza koko kunsongezo asange bwana luvule kavule ngwa wali nansa no solo mukubira ko bakunamberi wanso spin ana so kwatenga kutasa sample ampola South Africa get ready na kuzomweze kabiri musambo mwezi ogwo munana emyezi gitambula tambula tule kati emyezi na down the road run back South Africa copan mix which fochi bagena kwatenga baberamu randi bisatu randi bitani randi 10 5 VIP table utugenda kupata tuchakalira mpola mpola sebo Kalipiro nkwadiriza ako nyo kale naye nsanyi so kudda mu bala jo bulide jemba demba dembizibu nalabye ko sira singa ndaba accident accident ya twa tugenza kubba omufu twa tugenza kubba omufu okubba si kitegedde twagenda kubba omufu okuba okubba okubba kumubba muntana wetu tuse twagenda omukyala yampa omulimu esente yazinsasula yali December nga tugenda mu Christmas nga wabula wiki ssatu era esente ze naze yagaliramu ze zampisawo Christmas omukyala nampa omukolera ebijja ekijja kimu naye bwe yamba omukolera ekijja gwe yali akolera ekijja nga bw'ogamba nti n'owasiza omukazi naye omukazi n'ajja n'omwana omwana oyo n'omukuza omwana n'alinnya ennyonyi n'agenda ebweru n'afuuka w'amaanyi gwamusomeseza abaafuuse muwalaawo kati oli omusajja yali yafa covid mu biseera bya covid awo covid oni yasembayo kati we yafa ne bagenda ne bamuziika saidi zeeyo ng'oyisizzaawo ezira obwe munda eyo mbadde nkugamba nti ningenda kira era bazeeyo kati gw'okubiri era kyovola nganye gendayo kati nganye gendayo mutabani wange naye abadde mulwadde lwadde nyinawe nagenda okujja ebiddagala era bye mbadde nkubira wano omwana
biwala geko na bijamu ntane. Ndio wangambi waduva kasisi. Na ah, mbadeno kuboda, kuboda gundi. Mutukula. Mutukula. Je mbade. Mm. Kakati wetu agenda, omchala weyampa sente ezo, yaziwa mama we, yoyo mama we gwe mbadena ya wagenze yo, katinaja ya koma ona gama tugayetu koleche ja. Wetu watu ukiritu wasanga yo mzei. Mm. Mzei gwe tuwasanga yo. Mzei gwe tuwasanga yo. Yali aine ensonga ze. Oli yafa yali muganda we. Tatu omu mama omu. Kati mzei natugana okole Kijja. Bana abantu bange mba mugenda kole ebijja bya musoke mutese na ba family ko anze mbikoye. Nange njagala sene le musoke mutese na ba family. Ko anafe kenye tuita mbuzi bubungi. Kati olwatuka ebimute wandi bifunye singa abiseza. Wetwatuka yo. Ndozo baba ali bafuna mu connection izino tizali nungi ne muzeyi. Muzeyi na ye nyina ina makage gali kyebando na ye ali ku nyumba ya Kijja. Nyumba nende. Ediro linga kisawe kya mpira. Kati wetu aduke eri muzeyi na atwera girako na tugamba te mujja kolono nge ya muzala gali wali. Nge ya muzala ali wali. Ono musajja kwetu agenda okolere Kijja. Omufugwe na andi gamentu tata woyo muwale yampa sente. Tata we na yeye nyine wali yao yafatu game jajjawo jajjawo no mwana kisegera kati ya de kijaje kyo kyamenye kani kigwayo nga umundo labira dala munda kati ye muzeyi natugana okole Kijja nagate mujja kole Kijja kimu nga kino kati muna kola ki kati muna chikola muso ke mukole biri oba mukole kino kati oli gwagamba nga ndi gwe tulino okola ko ye tata wabwe babiri noyo ono mugenzi noyo muzeyi gwe twasanga yo kati yenga yagalane tata tuko kati oni yena agamba nze sazi nezo budget nze najjanga nyina budget yange ndi nze kolera tata wange ebe bilalaze sibimanyi muzeyi nga walugezi gezi muzeyi ye wana lwa miaka jaina simanyi kyenda mwe 3 simanyi ndina ani ayine emyaka ejo kuchalo kuno simanyi abiki muzeyi ayogera bintu bingi twali twebaze nokweba ke kironga tumaze okola sawa munana gwa kiro ne tugenda ntumuzu kusa Netuweba kama mtewe ya tusuza mtewe na ye muzeye ya sulanga atulambula kuhu. Tuinzo kufamu netuduka ne TV. Muzeye na atuzo kusa kuminabili. Naga wakana makaga ina mateka. Mufulume. Naga wakana ndi. Neru wachi mbega ila gana makaga. Hii netugamba muzeye ya tuwele. Okuya mwilideko. Ngemero jijawa. Muzeye nefene kwetu wagula. Tuwa mugula wa neiba. Naga ndi mumujewa mumutu wala wane. Tumugama di wano inao mutigwa fene. Ntugwe wazena vyo. Biyo ina bibyo muzeyi oli wa rugezi gezi kati omujala natugamba nzeyo budget sigina muzeyi natugano okole Kijja muzeyi watugano okole Kijja omujala natugamba kubanga myoyo muzeyi yagenda okufa yalama nina we mbuze mu katono tata wono omuwala no mwala yamala nafa obayo no mwala omwala ye kiraya anti yali mu sponsoring nenga siye tata we wadala ye yamukuza Nafuka kyali okulinya nyonye mirimu jakola ye yamusomesa neyo mukyala yajja kufumbirwa makage nga ino yo mwana kati ne mama yamala nafa mama yoyo gwe bagenze na ye Gwe bawereza sente. Ono mwala yali agala kola Kijja kati omwala ye nagamba tagenda kola Kijja kya tata nga taliwo kubanga te yamuziika Nali nyenyo nyinajja. Omwala yakomawo. Yakomawo. Kati we yakomawo ne tugenda fenna. Na ye. Omwala ne sister we ne mama we n'abaganda be babiri ne driver. Kubanga kuwola omwala baamujja ku airport sawa zali 5 za kiro enkeera ne tugenda. Ne nsawo ze byonanga tubirina. Kati we twatuuka eri muzeyi n'atugaana. Kati yo omwala n'agamba. Muzeyi abeeranga tata ono yafa. Ono yafa. Muganda woyo muzeyi aliyo wa rugezi gezi. Baluganda. Ne tata wa babazala ye yasoko kufwa ndeni muganda we nadanu nafwa kati ye jali. Kakati bedwa tuka muzeyi natugana. Abiranga tata wono muto oba oli awo. Ya ye muwala ya mwegana. Tamumanyi nene mchale nyene mama wono mama wo muwala yaganze sibamanyi bali. Tabi manyi tebasula na munyumba basula moto kabona moroka yange basula kubanga muzeyi yatugana oni ate driver yabatwala ne wishi yabo ye yakomawo nadda yo ku airport yali ino mulala gwagenzo pikinga kati ye na abaleka yo kati ate muzeyi yaine nyumba yika kumanya oli muzeyi muzibu tasobola kubera ya denenkoko taina neighbor
Katona wero dana ngato ina neighbor no wera nengo ko nembuzi. Ikitegezo obogenzo kulete mitawana ku kyalo. Nembo te wali. Nkugambi nechija no ruja rwenyini eya jogusawo mudo ya malawe na kunya. Goloze chichija chigunde bayi e compound bayi enkana na kunya nga ina mashi. Taina neighbor ya denom. Taina ya denengo ko ezungira ku ruja. Aliwo yeka. Ato mchala. Mujala ya muleke no chebando ye agenderi aine nsonga ze yenga ye ayagala ku kwegamba ayagala byobugagge byebiriwo abirekera abana be kati chovola balwana bwati nde nyumba sima biki muyi nyumba yange biki nenge nyumba ya Kijja si ye taina ya de neka di ye aliyao na bana be nyini bali yao bamwegana omwana wo musimanya simanyi faza simanyi wawe ye ye mukajanga je ali ali eyo mukalangwe eyo eyo chimaya ali eyo kati ya rwanira biri kwegamba gendo kofwa ngabi waambia ngabi lekedde bana be kati we yatugana bano bano batu ne babanirize ne basaka banirize wati yabalagira kuyadde na chifana ncho moze yatwaniza na aleta no butebe obufomu ne tutula kati mukutule kyatutuuzawo ensonga yatutuuza yali kubabuulira ndi nde mugenda kola ekijja nde mugenda kola bino biki biki ngaabayitira mu matendera ndiye wankima ndi simanya ndi bayina amateeka ge bagobera nange namugamba ndi wankima nagaa tetukumanyi mu famire yaffe niye mugamba muzeeyi nze nagambye konti eno gwanzaala namuddamu bubi sijja kulimba namugamba nsi gwanzaala nagaa tino ku kyalo kuno n'obuuza abantu bameka n'obogera n'obuuza ne chairman nti wali ayina emyaka egiringa egyange 93 ni mugamba kati emyaka 93 kya bugagga kya munnange bantu wano tebakirina emyaka 93 n'obeera neze entondo za kikadde olwo otuuse mweji emyaka anti kati tuddayo kaakati muzeeyi bwe twalaba bwe tuti banno bakira ati bange basula mmotoka yange kati yabagano yingira mu nyumba yingiza ebintu bali bagana bobe bagana bagana lwembeera za muzeeze yatulaga yatugana n'abagana n'okulinya ku Kijja ate nga jukira taata waabwe n'abagana okutuukawo kati muntu ng'oyo kati kye baakola baasula mu moroga feke twakola abalenzi bano abaaliwo bo baalinga ndowooza nga bazzukulu b'oyo muzeeyi nga bateesa bo bano ababiri kati bo ne baddaawo mu ddiiro ne banyumya muzeeyi ne bamunyumiikiriza kati naffe ne tubagamba munaye twagala kola ki kwebaka muzeeyi n'atugamba musooke munaabe ne tusooka ne tunaaba kati mutabani wange omu Dennis n'agendako mu ttooyi muzeeyi n'angamba toyingira mu nnyumba yange ng'ovudde mu ttooyi Oli ebigambo ebyo aina ttooyi ya mu nnyumba ne oli yagenda mu ttooyi ya wabweru soko naabe nase n'amazzi mukuzena amazzi akadomola we kajula ne gayikako wansi n'amugoberawo n'amugamba va wano va wano va wano get nti fe tuli badokita batendeke twagala bintu bukyafu kyafu kyokka amazzi yenyini yamugambe sena wali amazzi onaabe amazzi gayizeko banaye oli omuzeeyi banna muzeeyi kituufu kiri nti sisobola kubeeran oli n'obwaba taata wange kituufu kiri nti Katonda ansonyiwe sisobola nakuddamu kukuwuliriza ebigambo bye yadde neeki nze nsobola n'okuvaamu mu kika kati bwe twava we twasula enkeera ne tuzuukuka kati yabakkiriza ate sulamu yamala n'atukkiriza oli bali abaana nkugabe bali balinga abazukulu be baamugamba kati baamugamba n'atusuza mu ntebe nkugambe ddiiro ddene nnyo ntebe emu eri bali babanjudde nti bano betulese ba pro mukuzimba ebijja kuva misana twatuuka zaali sawa ttaano ne tukayana ne tukayana mpaka sawa kumi muzeeyi n'atulemesa kati olwo tulinda oli drivers okakomewo kati ate ekkubo lye twakwata lyali lirimu enfuufu nga mpitirivu kati enkuba bwe yatonya nga waseerera kati emmotoka n'efaamira eyo kati ne tukolaki ne tusula wa muzeeyi ffe ne tusula mu nnyumba naye yatusuza mu ntebe naye mu kusula mu ntebe entebe zennyini yazaalamu amasuuka kati ffe ne twebikeezo naye muzeeyi yasoobanga mpola najja ng'atukwatako bw'ati kulaba mwe tuli oba tetuli n'alingiza n'emmotoka muzeeyi oli ndowooza yali alowooza tugenda mubba buli omu ng'ajja akwatako bw'ati essimu yali evuga nali nginakira ndi wange omu eno gye mbadde gundiwa eno ku booda mutukula naye yennyini yava bweri yajja ku lwange direct era addayo ekya addayo ku mmande kati gyali kati mwali muno kira ndi nankubira essimu yaŋŋamba n'okuŋŋamba nti ŋŋenda tuuka kiro flight yange ŋŋenda tuuka kiro naye bwe ntuuka ŋŋenda sula wa ŋŋenda sula kyotera kati bwe naaba nsuza ekyotera mmadde njagala okeere ku makya okole ki ojje onsanga awo kati nankubira essimu wali waamuzeeyi essimu ne weevuga otya ogikwata kubanga ojja zuukuka okwata essimu agambe nti n'oteesa nababbi mugenda mubba kati ne ŋŋamba essimu kanjeesonyiwe era musajja yatuuka ku makya n'ayomba biki biki ne mukakanya n'akkiriza bwe bwakya ku makya omukazi n'agamba ono kiraya nti
nanga natugamba muze yo yatulamira era badda ndosanga nti nenkube kola ki emukuba muze yalama nti tetumuzika nga wano tumuzike wakutakali eri inside ze ye matuge yo munde eyo eyo nagamba nti tumuzika ngeri nero akuba nti waliwo bino bya covid COVID yaleta obuzibu ne bamuzika wano mangu mangu kati naffe kenyini tubadde tusazeyo tukole ekijja ne muzeyi wabanga aganye amutuwe tumusengule ne magamba okusengula omufu kijja kubatwalira sente nyingi ngenda basaba sente nyingi ate nekyamugenda kuyitya mu mateeka koti orders bijja twala obuzibu okazi nagamba nze sifuddeyo kubanze muzeyi anyiziza tukole kintu kimu mufu tukole ki tumusengule kumubba tumusengule kati ye muzeyi nagamba mwino kusoka kuleta abenkima batule wano nzokemba weki kuba bamubuza tusobola omusengula nti nobwogamba kati nadamu yakyogera bwati nobwogamba kati nakiriza ne tuga otyo kiwe nadamu nakyusa ndosoka kuleta abenkima nikuwe ebbaluwa kati naffe nze kyenakola nze nganze nagamba abalenzi mumanye ekiriwo musoke mulindeko njogere n'omukyala ne mweyita bbali w'emmotoka ne mugamba ekituufu mufu oyagala tumuggyewo nti tumuggyewo nze omanye abantu ababeera ebweru mulimu abantu abamu tebaagala tebaagala kaayana kuba ye nyini yagamba baamubba mubiseera by'okubba baamubba baamuza miliyoni nyabiki naye nakakeesi ke baamuteekamu ka layisi byonna ne bimukyankala nnyo omutwe kati byamukyankalanya nagamba ekiriwo tukole ekiriwo tufune ebbaluwa yakyamaani biki ne mugamba kakkana muzeyi ekijja kyayina kinene nnyo oluggya lwayina lunene nnyo motoka tugize wali mu lusuku leero ekiro tuyite wali wetuti omufu gwe ngamba bugambinde ogenda kumpa sente zange weziti namusaba miliyoni mukaaga ne mugamba oziira nangamba ngenda kuwa miliyoni ezi nya ne mugamba ate kati nange nyina ebizibu byange miliyoni nya jasi okubba bubbi omufu netuvaawo netukombawo kati mukudda kumbe muzeyi oyo omusajja eyafa gwe tugenda okubba muzeyi yamutta oyo abadde ayogera ebyo ne muganda omulala yamusuula ddalu teyafa covid n'ebiseera bya covid jukira munti n'omuntu aba afudde bagenda ne bamuziika ku nteekateeka ya covid kati ate ye munfaayo kumbe muzeeyi yakolaki yamutta ne muganda we n'amusuula eddalu gyali ye muganda yali ayina sente ng'ayina ne tractors nezirima ng'ayina n'ente ezo ezirima muganda we n'amusuula eddalu twagenda okimanya luvannyuma nkeera we wakya ku makya muzeeyi yatukeera ku makya nga misa y'abakatuliki ku makya yonaga mwemwe muzukuke muzeeyi oli kumanya muzibu yasaba sala ya katuliki yagiwunzika ng'ali mu yakiisiraamu muzeeyi oli muzibu muzeeyi muzibualeleensusi nkugambe muzeeyi muzibu ekituufu kiri ntitulabangako abantu bazibu naye oli muzeeyi yatusukako nkugaye n'abalenzi bange n'obakomawo nze mbagaye bwe mutuuka wali muzeeyi waleeta olugezigezi simanya biki mumuvumire oba mumutomera mumutomere ffe tujja kuwolera kati olwo nga tuvaayo ku makya tetusobola kulinda mpaka kiro okubba omufu bwe lwakya ne tuvaayo ono gyamuteeka yategeddeyo dda alinawo ayinawo ettaka gye riri naffe kikulu twagala kukola ki kubba omufu nze nali mugambye maama ogenda kubba sente ezo naye yamuziika tayina kumulabako kati mukadde n'agamba ate lwaki ne mugamba munaye ebintu by'okuziikula abafu bino wabaawo amatendeawo obanga wamuziikako toyina mulabako kati nze pulaani yange yakumubba zoke mutwale ewange ayira nga tupulaani ngeri gye tugenda tetulina bbaluwa bikira maria yali yakafa omwaka ogwo guwedde ate omwaka oguwedde olowooza gaba magumba nze nabagamba gwekwata sente zange ozimpe omukyala n'akwata sente deposit wa miliyoni ezi satu n'azimpa yazimpa netumugamba mufu tugenda mubba netuvaayo netugamba tujja kuddayo ekiro kati mukuddayo kwe kugwa kwa accident oyo mulala ye n'alugenderamu yali yali akola emufu no saavisi emu wanze namuganyira ddiiro yakubba omufu ekiro netugenda netugwa ku accident yagenderawo yoyo accident kogwe nti bino bizibu twagenda nga tukimayi muzeeyi si mwangu era awo twagwa ku accident netukomaawo era kati baabo basonze nze ngenda lumba kiro mbadde ninze gwe bagenzi kati nze ngenda kuyiyawa nengeri yo nentambula ngende tugenda kubbayo omufu kubba omufu kuba muzeeyi tayagala tumukole kijja tayagala tumusengule kati kyayagala kyeki kati ekiriwo katumubbe ateeke ku radio nti eno omufu baamubbye era banaasanga ku ekyo kitundu saidi zeeziroba omufu ng'abuze leero bamanye fa bamugjeeyo
Eyo munde yo bajidundu bajida batanze nkera bide no kera bire yo munde katige bagenze bageze ne mama bagenze yo baba wala abasigadde katige plan eri yo kusoko muteke uwe chajirina plan eri ateka titugena muzijukire rije tugena mtu ala tetuina barua twino muzi twina muzika munku kutu balabe bulabe ndino mtu yakoze ekijja kekiriwo twino kuzoko mubayo tumuze eno tugene tubenga abalima abalima alima ko kumbe fetu simanta aliwa kao Ali wangi. Nira tojja kuwasa tata. Ate rwaki? Tisubira. Mujala wangi jali. Ah, ate rwaki. Ate ateka dinza mpita ne remote we. Nda tata. Towa kana. Ndio mujala mpita ne remote wa. Ndio kama wao ongera ku machano ga noko ma uno jia ne. Oh mujala atanjagala ku milimu jange jenkola. Era ye mujala omutufu nze yangamba obachi obachi oba oba oli musambo obachi nze nkwagala. Kati ebyo biveko byo mujala ye biveko mujala wange twe yagala. Ate kumayego kati go ojagama ndino mujala ndino sijja kuwasa jukira daba kazi banja basingo kuja mu inbox ya neze sibagala ere tibazira nabagamba danafuna omukazi nasi nani bino tulana babira babulai babunyumira bunyumira ambozi nego waliyo badeka ngo mwami akomye we waka pocho koma one ne niyembo bane ne juice bana bichina kono mu agenda kuja ke nzenge na muja mu motoka mutwala mu chikomera wensu langali omu motoka mukasi nakubezituka ngansonga kati bano majega nogezoko kusindika baso kani bagenda omwana made mukubije wana andete gonda akakebe kange waliwo gwe nagezo kujja ke dagale liti vuweriti banda abantu baloga nero ache muntu ologo muntu kuchija kugologo muntu ku muntu yafwa kati bagenze kati wetwagwa ku accident oli yamalawo yamalawo lunaku lumu naye yali kwegamba yali ayinamu naye yenyini yali mulwadde mutowera ngoli mulwadde chovola abagandi no muntu tomala galwana nga no muntu inzo kuba omuntu nga yalwala dda kati yebo yagwa bambi kosebwa kuli nokuweka nga nakola ki nagendera awe naye sigama ntino nti waliwe kintu kyaliwo ntino ki naye atuge ogenda okugwa okwo twali tu twafuna mukuweka nga just bali batadde muguni naye ntweka nga muko kati kuweka nga jukira guni break pads zali ziweddeko zeri haliya zali ziweddeko ali yerabye bizibu anajigwa munye nana ajigula atenga ajagaza aki kati lero basonze erage bagenze mbadde nga manso kemba linde era kuva ruliyo wedda nkugama njagala genda era kati bagenze nyagenda soka genda mu town kati mbagawe batuke mu ka center abo basoke bebu zaabo zaawo babirawo ne mito jona zose ninji jamu jona mission ya kugwa lero mission ya kubba omufu nze bampadde sente baba ampadde sente era nyino genda mu bo omufu mubanje kakadako akaddeka mwera we mala mute kaenga mpaka kaddeka angi kaninga tugata koze ne baluwe to alabanga esobola kutwali amiezi nga mukago ba musanvu koti order walo no mulala sa kugamba side zen entebe road utwali tugendo kuzikula ruliwe na kugamba tetumuzikulanga koti order ya gano musaji atuka najja natuka okuddayo ngati banamuwa neka nobo mukubira gamba kintu kimu waye biri bintu biwanvu jukira mu koti order ezo zibamu amateka ndino bobo ogenda sengulo mufu oli abamu abakoledde ku ebyo bipapula abayinamu ekirozo kigamba nti netaka olitunze oyina omuwa ssente ate kumbe abantu abamu baba basengula abantu nga babazza mu ttaka lyabwe libakola ki kati biwanvuwamu kwawo kati oyina biwanvuwamuko mpaka nga bazikuggyemu ze bakuggyemu kati nganze omugezi waabwe oba oli awo oyagala sengula omufu totawaana bya kooti nze kenyini ze kooti nedda sebo ekigambo ekyo kyogedde bajja timi business nyagala osigale ngaokyakola tukimenyera andi jukiramu waliwo kaayana mu ttaka enkaayana z'ettaka bakaayana bwe bati naye waliwo oli nti n'omuggyawo mirembe nti taata ono madde nsaba ndino nyinawe naguze njagala muzawa oba eitha wano njagala kuzimbawo nyinawe nagula ettaka ly'ekijjawe njagala obasengula mbazzewa kubijja ebipya bye bagenda okubeererawo olubeerera ekyo kiba kya naye enkaayana ezo z'omulina otuuka mu kooti banawo kenyini basobola okusiba gwe nnyini muvu bakusiba kwa mukaayana kati mba mukaayana gw'osuubira oli ate basanye ntino gy'omufunga tolina kooti oda tolina ebbaluwa yonna baba tebakukutte baba kutte Kalipiro soka ti twavudde eyo etukomawo ne tugende eno mutukula tumaze olunaku lumu enkeera ne tukomawo jjo tukomyewo ekiro era we twakomyewo ekiro
kati leero tugende eno tumalirize misoni eno eno naona wadde nyina emisoni zenyina naye lwakuba nti neera ebintu ebimbiterese olulala ngenda bibalaga binajjayo kwegamba ebintu ebimu abantu balina obbiraba lwa nsonga nti noolaba Kakalaamu ebiseera ebisinga nti abantu bali ebweru bafiirwa abantu baabwe mu Uganda eno abatalina obudde bugenda okujja okuziika. Kati wabata ino ude wakuja kuzika. Na sala wana gama nti kamukolele Kijja kubanga tata wangu wa mama wange saa muzika. Kamukolele chine chintu. Ni ate wabayo aba family. Aba chirabo obubi. Ochitegeira. Nze nagende Busoga. Gwali mwako guwede umwezi gwali gwa mukaga. Aba wala bansi ndikira sente. Ekituvu jiri ndi sente na zidia. Ni omu limusigu kola anga. Mwezi gwa mukaga. Aba wala ni bansi ndikira sente. Bana wakula mubiyumba. Jukira sedeza za bulumi olusi baba sasula olusi ti baba sasula bansindikiranga mitwalo nsanvu twala tano mpaka sedeza za kola chibi za gwayo kati wezi wagwayo ni bansindika ni banda directing anti genda okole chi okole ne tugenda kati wetu agenda okola ni watu lagira muganda wabuge tulino okusanga kati muganda wetu amusanga na twale Kijja wekiri abasoga ti batulete ya police ne kati Kijja batulemeso chikola. Badulemesa badamu nibankubira ko mabega kawo bawayise obanga kimabega nibangamba tumaze okuteesa Kijja tugenda chikola mwezi gwa kutano embera je bateeka wa abantu mu family yeno ndi oli akikola atya ekitegeza ndi niyeta demoga wago ndi na ina sendi efula nda ina sendi lwacha abakikola kati babamu nako noli muzee chechimu yalaba ndi no oli omwana yalinya nyonyi nagende ebweru efula nda ina sendi era ine bigambo byabada kona kona ndikati oyinza okusanga kati kebaze kati bajja kudda paka nga waliwo afudde nze nasigala kimu wano kulinda emirambo era wali olumu mujaguleeta wano ngubagobese ko oli nagamba oli nga muzukulu we namugamba kati singa nguleeta ninkulekera awo ogenda kukola ki ngagwezikira ku loja alina nagamba nti nze njakusima we ndi musimbe musimbi ye muzee yoyo kati osuubira oyo muntu ngaki kati kwegamba balinamu obuzibu obwo mu famire ekintu ekyo kibaawo abantu omuntu tomulemesa kola Kijja kuba ekyakola nawe kenye kiba kikuyamba Kijja kubeera nga kinyirira kiba kiyamba gwe kubanga gw'obeerawo kati famire abantu abagenyi banajja batya gwe oli asindize sende ali bweru n'abagenyi banajja batya bakusange wano nga walinga wafaanana bubi ate ng'oli akitaddemu sente so kati abantu abamu balina okwejja mwezi embeera kwegamba nti si kintu kirungi muntu muleke akole ekintu kye takoze kweraga kubanga okola Kijja okolera omufu si kweraga ate naawe kennyini oba olina obusobozi obusobola okukola gwe oba obuyina lwaki tokikola okiraba so kati nagenda okutunulyamu nange nnyini obuzibu bungi bwe nfunamu naye basooke boogerenga n'abafamire abafamire baba baganye totawaana kuteeka sente nze kubanga nze bwomala kupa sente z'omanya sisesema oba olina okutuukiriza nyina okutuukiriza omuwa option endala emutusobozesa ng'ono ye nze nzikiriza nti sente zaabwe nzikola ki nzikwata oli omusajja gwe wamba ani bamwita Joramu Joramu yamba sente ze zonna ne zigwayo neeta naba kugenda mu nabakola newe tugenda okola tamanyi iyo naye banaka abaana bano bali kochi tamanyi iyo banga lyamaze tamanyi iyo yagamba bugamire sina ne namba zaabwe kati ategeeza ati yagamba gwe kutuka ku kyalo woto obuze wa mwami gundi ile kana awe tichija soboka jola matina onimbye muko bila mwesiden sigungamba jola mu mtu wange tunyumya nnyo era anyumiza buli jimu tamanyi iyo nafa bagenda tetumanyi iyo nenga tuyina ogenda ku kyalo tubuuze wa mwami gundi kati ya kati tetumanyi wetu kayonga tibamu nokumuju kati bamujukira si yeye miranye jogenda era yeye si tologera jitunyumiza ndoza bagenda batu valenti aje kubanga ze yatugamba gwe mtu sende yazimala iyo sende ze kute za abantu omulimu gwe sina bakola ja milimu ja abantu babiri bali aba wala sende ze banzi njaruline wewe bangamba nzi mbakole mwezi gwa kutano guno guddako badamu ni bankubira mbo bakitereza jora muyengenda genda nero akuba ntubadde tulina obuzibu bwa accident yo era na chimu nyonyola wano ku simu ni mugamba lwa kuba ndi mbadde ndi wagenda e Friday neyo accident yo nono mwana biki biki netufuna mweyo gundi challenge netugenda genda neje tugenda te tumanyi yaga gwe mutuke mitiana kitundu we kiti
Bwoni adeve dubula de dubula fe tutuka wa mwami gune era we tutuka o ni batugana ni mugamba yogera kona bo eh hey, bwe bagana era asobulo gambo wa ye ngeri jali eri Sweden asogamba we nyina kayumba kenzimba hey. Kali akasende tukagate wa ye kijja bwe babigaje hey. Ye jikuri ya wereza sende za kijja ne ade makazimba wamma aina no mulimo mulala gwe ambade gwe nyumba ne tutuna kumaliza yanga migwe tuka ye kuchalo malize wo maliriza ode wandula nakuterako sene milioni nga mukaga takulabanga takulanga ki nienze nzikiriza maso ga kamera nti sene nazikwata bwembanga ndi muyayimba sobola chikiriza kati ate ngovudde ku ekyo baizawo nawadde neera vide kino ekintu waliwo bansindika juzi ogenda okola ekijja bangamba kimu olwatuuka ne wayitawo saawa ndala nga bbiri Ibanga kati ngenda kola bijja bimeka bijja bibiri kati yeno ne nkwata sente zange yangamba nansindika details z'abagenzi nenzi sindika wenyino zisindika we bayino zikolerako bana abantu mwe namwe nange kenyine mba nonya sente naye sagala kumpisa bubi ate sagala gamba nti no neyisa bubi seyisa bubi nange nonya sente kulabya famile yange na ye obuzibu bw'enfuna na nkenyini njagala muteekemu ekitiibwa ng'omuntu omusajja n'angamba ali eye bweru era ezo ensi zaabwe ezo oba wa oba america oba wa namba eri awo plus 14 eri awo bweryo omusajja n'angamba ogenda kola bijja bimeka bibiri ne tuteesa sente bulungi bwe twateesa sente ningena nenkola ki nenkola gundi ezo kuba mbadde nyina emirimu mingi nga ndaba siine engeri gye nsobola okola ki kati ate agamba okola ebijja bibiri omufu omulala gwayogerako tebana muziika tanala kufa afudde naye ali bweru America naye agamba bonna mbagatemu babiri nengula matiriyo wange nangamba gendo sange muganda wange ali wali ku lwe mulago waawo nga kaleerwawo gendo omusanga awo mugende mukole ekijja musooke mukole ekiri kati ye kye yali afa tusooke tukole ekiri ekyamaama engeri gye bagenda okuziika oli kijja kuswazibwa famire ejja swala abasajja b'amaanyi balina sente zaabwe nagenda otuukayo nibantwala mu kikomera munda bwe bantwala mu kikomera nibantuuza munda nabasangamu ekituufu kiri nti bali bakakomawo kuva UK naye oli yali eyantuma ali bweru yagenda okujja n'omulambo guli era bamuziika enkya bagenda muziika ku sande enkya bagenda omuziika kati olutuukayo ne bantuuza ne bangamba ebijja twabirabye bijja birungi kaakati ono kye yalonzeemu ffe tetujja kola ki tetukyagala naye ye yakironzeemu lwa sente ze kati ffe twagala otuweemu ekirala ffe sente zisigadde tukole ki tutoopingeko nenzikiriza nitukikakaanya ne wavaayo omu omanyi bw'osangawo abantu kumi nga waliwo eyakuyise nti agenda okuwa omulimu manya awo tewali mulimu buli omu aba ayogera kiki kaakati we twavaawo omusajja n'agamba omu oyo n'ava yali akutta ekipapula kya fino saavisi bali mu nteekateeka yakuziika oli omufu kuzza omulambo kuva america nga balina ekipapula kyabwe nga bawa decotation omusajja n'avaayo n'agamba naye ebyo na jjukiramu abantu ababeere nawo oluusi kati ne mumfulinga bufulinzi oyogera oti oli muganda waawano ate ekigambo kimu luzungu kigambo bibyokubiri oyogera luganda byebiki tetwagala bimanye oba oyogera luzungu oba oyogera biki yogera lulimi lumu lwentegeera lwerwo owulira n'oba oyogera oluzungu naye oyogera oti oluganda ekigambo kimu luganda olwokubiri luzungu obanga agamba nti noyagala kumbuzaabuza kati wetwave ekyo tukiveeko kati wetwavaawo omusajja n'agamba nze nkoza kampuni wedi gwoyina kampani nemugamba njirina koyenangamba esangibwawa nemugamba ewakaliga owulira omusajja n'agamba aa simanya temukkiriza ebyo nze nyina kampuni yange era bebanabagenda otuzika balina okukola ekintu ekiri yunifoomu nemugamba
Nagamba abana abantu ye yamujjawo mutoke mukubi ni bakubira oli ndo wayo muzaje wa mujjawo nti na mujja ndi bano ba online babbi biji biji nayogere bintu bingi nenga bu mvuza mafuta nogenda mvuza mafuta nkozo obupulete wa mitwala 2 mwe 5 bulikamuje mitwala ago 5 nguze matiliyo wa mitwala 5 kakadde mvuzemu na mafuta ga ndade mu na mafuta fulutanga ndi tugenda side zeno luwero kasana eyo munda ndade mu mafuta ga mitwala 10 neji nzija ngenda wa muganda woli ampe deposit tana bakumba ya de 10 echi nechindi nenga manyindi no liengeri jansi ndi ja details nzewe mala kufuna details zo mugezi manya ndo muli mutigubuka ogoguba gwangi nimbikola nimbikusindika nagamba checho printinga kanzi je kutereko sente okiraba kati olo nkute sente milioni emu ne midwalo kumbi nga 15 oba 2 zibalirawo zivude mu nsawo yange duse mu family bogedde bino bakoza company semanya biki libangamba kati soko ofulumeko wabweru tusoke tumalirize meeting meeting inga ya kati family na nibamusinza amanyi bwe ba maloko gya na ye ne basala ko simu nibamalirizawo nibadda mu lulimi lwa kinyarwanda sazo labitegera biki nibadda mbirala kani bagaka basoke betule meeting nibanga nsoke tutuleko wabweru emoro katuji parking ze wabweru nawo parking ze ko yawe bayinawo ne jeep bazi parking za wabweru feni watu fulumya wabweru ne tula wabweru tulinda ne kumanya ndino bali abantu ndino bayagala ndoza kumpi samu amaso omuntu omugamo ndi nkatusoke tule meeting tuwe musawe mu gendo tule wali wabweru ate twatula wabweru ate ni bagama ndi muambuke eri wagulu wali tuina kwa jawa fumusa wawali mba mutula wa kiliniki fetuli baru wade ogeno tutuza kiliniki kati wetu watula ni tutula da jikangabi ni mba gamba bana mba nye chiri wo chitufu chiri ndibali kati oleo msaje wa yoga nekudako no mchalo omulala kati vegasi baweze babidi bawe da babidi nuko kusatu nadako ee ndi chitufu bichi bichi ni bansa wana nga mtu nibansa bane passport niba gama ngamba decision na vyo ntikatuna kuwa tutia sete ntisima ya atefe tutumanyi wawe uovude omusajja namubuuza ekibuuzo namuga ndi ne banu jukira yangamba genda abo nabasindikidde sente ni mugamba banu benyini tugenda nabo kasaneyo mugenda bulungi ngate mulina buzibu matiri omuguze ngabalaba tuze era we tutuuze mbalaze n'obupuleti tutuuze ne bagamba kati baagala ke kifaanani kapuleti bakya bwagala ne mbagamba ekyo kigenda ku kiprocessinga kigenda mala nnaku ssatu ne bagamba tewali buzibu tumaliriza tutuuze ne bagamba tutuule saawa emu bakyali mu meeting ffe ningamba abalenzi mumanye ekiriwo tusoke tugira tuddayo bwe baana abagadde bajja kola ki kutukubira naye ne mbagamba ekituufu kiri nti wante wali mulimu kusinziira ku njogera yaabwe bagamba batudde mu meeting tulabamu bayingira mmotoka bajeena anansi bakkirira eri wansi abamu bali meeting ki ne tumanya nti batukoze ki balimu okuba dingisa batugobye engero gye baateekamu nti kampuni yaabwe gye bakozesa eri egenda okuziika era yegenda okola ekijja gy'oli eddemu ekola ekijja gy'ono kati bo omukyala omu yagamba omukyala yali ayogera bulungi n'agamba nti kati gye mba mukola ono leka tumwe ekijja kya maama oli kampani gye mukole leka yakola ekikye kubanga yamaze okola omukyala ye yayogera bulungi kati ne bagamba kale katusoke tumalize meeting ninegaana okugwa omusajja ninza nimukubya oli ali ebweru nimugamba munaye kati ffe twatudde wano jukira munasooka kwefiiriza omulimu na nyina omukyala gwe na parking nimugamba ngenda kola naye ekifaanani ekyo oli eyakikola yafiirwa yagenda mu kyalo akomawo leero naye nga njakakubuzabuza nsoke nga nemalize omulimu gw'abo abasajja kwabo baali bali mu bwango balina okuziika ningufiiriza era nimusindikira odi esimu yanga bwerekodi nze ningimusindikira naawulira engeri gye mpakinze omulimu kati we naddamu musindikira meseji naŋŋamba ddamu okubira oyo muganda wange nemukubira n'agaana okwata nemugamba waye takwata n'addamu nanga kale kansoke njogere nabo n'ayogera oli n'amugamba muganda gwe yaŋŋamba n'amugamba ninze sinabakulaba ku ssimu y'omusajja tanabakunkubira ye yennyini yankubidde nga bali meeting nti tukyali meeting oba donagiraba lwaki gwe tonkubira ate nga gwe kennyini nze sitonawakulaba missed call yange ate nga nakavaawo gwe kennyini oŋŋambye tukyali mu meeting mutuuleko wabweru n'onkubira nga tuli wabweru nga tuluddewo ate ogamba otya ndi zisimu yange tonagirabako niyeza nimukubira n'agaana bwe yagaana ninsindikira ono meseji era meseji zange aziraba bulabi n'azivaako miliyoni yange emu n'ekitundu n'egwayi ali ebweru UK sirina nafulumya miliyoni yange emu n'emitwalo 15 nange nyina ebizibu tewali muntu atalina bizibu naye omusajja nankyusiza meseji zange aziraba bulabi taziddamu ate ekintu ekitali kirungi nange kenyini mba manyi era
Omusajja yali alina jipu yaleeta olugezigezi. Bwe yaleeta olugezigezi ne tumuvaako era tetwayogera bingi ne tufuluma. Naye bwe twafuluma emmotoka ye twagiraba ntinu akakono ennati yali ebuusi. Nemutamunyega? Tetwamunyega. Era twamanya nti mpaka era singa yamala n'akkiriza n'atuwa omulimu teyandifunye obuzibu twandimugambye naffe twasirika. Twasirika ne tutuulawo bwe ne tugamba naye kati lwaki batufuula ng'abasiru okubeera wano. Sawa nnamba otuulawo omuntu gw'otawadde ekyayi omwonkezeza ku majja nvuze emmotoka mu jjaamu ntaddemu sente zange ate ontuuze wano nti sawa emuntu kyali mmiitingi. Mmiitingi ki egyo emumaliriza sawa emu. Muntu mugamba ekintu kimu ekituufu kiri nti tekijja soboka matiriyo gwe nguze nze mubawe mumpe sente zange ze ntaddemu kubanga matiriyo buli matiriyo gwe ngula abaako ne resiiti nze nkuwa resiiti. Nze nkulaga ndi material ono kubanga era mugenda kola ekijja. Kiraba. Kati ekyo kintu kyennyini nange kyennyini nakirabira ddala ndino omuntu kulinga omufu olinga. Kiringa ogamba ndino oli agambe ndino ngenda kuwa omulimu soko genda ogulabe guli wano gundi takuwadde amafuta bw'otuukayo era bw'okomawo taliddamu kwogera naawe. Era oluusi agamba ndino kale kansoke noonye ssente. Bw'oba omanyi ndi ndonda kwese ndi nga lwaki ongamba ngende ndaba omulimu. Nange obusente bwe mba ntaddemu mba nnyina ebizibu byazo. Kiraba. Ate nze munaye nze saagala kumpanya muntu era nze kyovola ngamba nti ndo abantu abampadde sente zaabwe nkimanyi bampa sente sinaba kuzeegaana ate siina na resiiti gye nabawa. Gy'olamu ye abadde ampa sente naye simuwanga resiiti sigeerangako nimwegaana. Kituufu. Nnyina omulimu omulala gwe nasindika abaana bagende bakole waliwe nabeerera nga ndi mulwadde awo ne bagenda ne bakola obubi e Kamengo Kamengo wano nga adde eriwo abayiridamaani awo ne bakola obubi. Omukyala n'alemera kuba naye omulimu gwange muguddemu semanya biki biki. Era niŋŋamba omulimu ngenda kuddayo ngukebere nenvuga emmotoka yange nga tampadde yadde kikumi ngende ndaba abaana bye baakola kiraya nti tasiimye ntaddemu sente zange nze kitegeeza omulimu gwange mba ngwagala mba ndi mwesigwa ate ndi international ntambudde mbadde Sudan mbadde wa wonna wemberedde obadde otegeera wa wembadde. Tosobola kubanga oli mu Uganda muno ng'okola ekijja ne bakutambuza ne bakutwala simanye Tanzania ne bakutwala e Kenya ne bakutwala Sudan ne bakutwala e Congo nga toli mukugu. Teri dokita webasobola okuleetera omulwadde nga tebamumanyi nti oli gundi ajjanjaba. Ekitegeeza nti nze mba manyi kyenkola. Bwe mba nkikoze bubi oddamu n'onenya ninkugamba nti tukitereezeemu nga bw'okya. Era nkusabira buwangaazi ogende okomewo bulungi n'omuntu omukeesi muleete. Yonna obadde obyogera naye nga obwongo buli bwali. Tugenda muleeta kuba ekirungi kya byonna basoose okwogera n'ekyamaanyi. Era kyamaanyi naye omuntu amuzeeyi yamumanyi. Embeera ze. Era kyamaanyi n'atuwa ebbaluwa. Omwagaanya baagala ku nnamba baagala okukozesa ssebo. Ennamba yange era ngenda gisomera ne ku sikuliini awo ena ogiteekawo kubanga abantu nyangu ya nnyo ennamba ebigamba nti mbeera na bingi busungu mba na bungi. Ennamba yange eri 07 00 33 65 95. 07 00 33 65 95. Mbaagala nnyo era nammwe mwebala okunjagala bwe mba mbuze bulusi nange mba nyina bakubuuzaawo. Bangi abantu banjagala nnyo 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 nnyo. Bagamba omusajja ate kiki nga takyalabika ko nze naye gwe mufuna amanyi n'okuntuuza olunaku naŋŋamba agenda kunkubya. Naye nakakalaamu kenyini naye wama musoke mumunnyonnyole kino ekintu naye ayinamu okutya akankana omusajja ono atya. Nze asoose abaasooka tubamanyi. Omukyala ayina ekirabo kyagenda okuleetera. Omukyala? Naye mbadde saagala kikugamba naye nkikugambye. Mwagala mwanattu omuntu oyo sibe lwaki banamwagala. Namwagala nnyo ayina ofumba. Yakwagala nnyo era nanganjagalaera nawakwagala nnyo era ekirabo agenda kireeta bw'ojja kiraba. Nze mwewuunya kigambo kimu buvumu n'okwagalanga bw'oli ekituufu ky'akasente kw'olinamu. Ampita reboti. Ebodi anjagala bambi anjagala bambi abali emusoke mulekerawo sigamba ndi musoke naye mulekerawo kati lwadda lwogenda okoza ogenda kumulaba wogenda omukomawo mugenda kumukwanjula tetugenda mukwanjula okukyala ebyo musoka nimwetegereza netukomawo netulaba ebirala byetulina okuprojekt naye omwami oyo yakugamba mbu abo mubajjewo aba online bizinesi zadda kati ku online zirange n'ebintu byenshopping baya online ne bantu babiri eta n'omuwa omulimu ate nze nga ne ku maduuka simanyi nagye babitunda
So what we down aga abantu baya ye online bisi bisi abatabitegi lwachi tukolaga na basajja nga ababiva basajja nga adi sanga ne bakulaba ne mu kwatagana nabo aba online omanyika ti mulimu kino ekintu ogenda kumba deposit tugenda fena ozimbira moroka yange nga tugenda kati kikunsa bisenda nga muntu kiki nga sende zo mpadde ndi tompadde deposit ntino mbuki nze ekinsabise ekikusabise nanga muntu passport byaki kamanyiro just kamanyiro byaki ebya biri byenakugambye kwogera ekigambo kimulu zungu ekyo kugezigezi ngero muntu wana alaba interview na ataniko kugamba mulino okubeera professional mu ngeri yemu obenda n'omubuuza gukola mulimu ki guno guveeko soko okola ogugofe guno guleke bimukwatirako abantu bamaine nga gye bayisaamu abantu amasomo ango zonna nanina story gye nali nkola last time lwakubatiza ebiseera ebisiga saya kuyomba n'abantu online oko ndabanga tanyongerako story gye twakola y'omulenzi ono arthur w'obuntu obubiri guy yali anakomentinga n'agamba I think you have to be professional in your own way in asking questions and I was like you see this fool kati osomesenze gukola mulimu ki ye lwaki teyajja nabyo omuntu gwolabye ku n'omulaba ngu mulabye bulabi notaniko kuwera kuwanga amagezi lwaki togala n'omwenoonyeza omanye tunoonya onoonya soosi gwe ali awoganira awo gwe bw'oba nto byagala lwaki oba obiraba lwaki oba omanye omuntu okera oli kuwanga gw'owoganira gwe nkuleetedde genda nawe omunoonya otaniko mu disikasinga ndi kyekiri abantu abamu bw'okola ekintu ndi okikoze bubi gwe bw'oba okimanyi lwaki tokikoze lwaki wayisenze lwaki olesenze yeebyo yeebyo just gwamu maanyi just keep pushing nesende zangezanuma kasobera mwesigwa mu bulimbera abantu bako appreciate sende zangezanuma abantu bako appreciate ngabyo bibaho mulozi sokola be mu week emu bantu babiri bali nyenyo nyine just kulwange bajja buzi ntinzize omusaje ye gwerindo genda bibira musaje ye oyinugwe twabade na yanga minjagala kwekubya nawe bifana nze mbere eri mu office yange ninji vako ninzira mu mbozi yo neba naye na uli dena yina ngamba no guy wa bipo yo wa Dr. Senjuri asa yagena ko mu office utuka mu ofisi ni yanganze oteka yo Kalipiro mtula ne tunulira bweti ne ngamba ne nyumirwe mbozi ne nga olaba Kalipiro mu ofisi ama ofisi gobera mu bibozi bozi bibi yo nyumye go nade biye nyumye bibaje bibi munafu yeyo jo yitamu abantu bali appreciating anyway mbanda go muntu kiki kitufu kitufu kubanga fete tunyumya singa mbadde sirage bikufa abantu bade tibanja gala singa bakugwa mu nze byange byenkola sirimbya politics sivuma abantu nnyonyole mirimo jange ngeje mpitamu jempitamu ate okulaga abantu kitufu kubanga toke stosobola kera kumacha notambala ekijja kyomufu oba tosobola genda okutataganya eddembe lyomufu nga tosose kumanya oyita matendera ki kuba bintu byenyumya ate byenkola enjo jakira kumacha gwe okwate kubo gamenti Kalipiro bulijjo nga akikola nange kange nekikole abana bawumuladi segera bana msajja abasadi abana bafe bali ba Steven neyo natugena bakola tuti katulaye ngeje tulizo chikwasaganya nanti waliwo mchala yatuwe ebintu gondi Jennifer ali mu UK ayo ne Queen Nope ali mu Indonesia ebintu abigula tutambula nabyo buli lunaku nete tunafuna ufunye budde banange bigenda ewa mu bayona naye muzadde wabwe njogerako naye mama wabwe yangamba nti bali mu basoma mpola nete tujja kuddayo tugendeyo Musajja wa bivu oyo, musajja wa bivu oyo, ye wali nyo kunjagala. Akwagala nyo. Dokta Sende wa kwagala nyo. Era njagenda yo, netaga yo kudagala. Kazi, ya wake up call? Kazi wange njagala asale weight munene nyo. Ayagala asale weight, kata yagala kuda wantu demisine, tuduketu wetu lorega ya azanzi mbisopole. Dokta Sende wa ajakuwa. Era njagenda yo, Dokta Sende wa ngeenda kuja, ompe kudagala yo. Mchala wako mela wo, asobolo kusala amasavu. Kali, asa wade kukamera zika kala mde ansa kula kutonesi yangi Uganda, takumina pira bankumini.